nkwaniriza ku Buganda Ekkula nga olunaku olwaleero njagala tutegeere Buganda, omuntu wayogera ku Buganda. Buganda eno twali erisangibwa mu masekati ga Uganda era nga kigambibwa bwe bwakabaka obusinga obunene mu East Africa yonna. Lino etwale litwalibwa oba omukulembeze waalyo ow'ennono ayitibwa Kabaka era ng'ayambibwako Katikkiro ssaako n'abakulembeze ab'ennono. Buganda esangibwa, Buganda yeetooloddwa ennyanja Nalubaale mu maserengeta gaayo. Bodda ku bukiikaddyo n'osangayo omugga gwa Kiyira. Ate bw'ogenda mu mambuka n'osangayo ennyanja eya Kyoga. Bwe batyo nno n'ogenda mu bukiikakkono n'osangayo omugga gwa Kafu. Abantu abasangibwa mu Buganda bayitibwa Baganda era nga boogera olulimi Oluganda. Bano baawulwamu okusinziira ku bika byabwe era Buganda erina ebika 52 nga buli kika kirina akabonero akakirambika kye bayita omuziro. Gino emiziro gusobola obeera, kisobola obeera ekimera, kisobola obeera ekisolo, ekinyonyi oba ekintu kyonna ekikwetoolodde. Aho nno nno mu bufunzi eyo ye Buganda. Bwe batyo nno bwe tukomekereza olunaku olwaleero, nsaba weekuumire ku kibanja kyaffe kino ekya Buganda Ekkula. Wangaala ayi Ssaabasajja Magulunnyondo, akuume atakuumira mpeera.